omulungi omulabi wa Salam TV njagala okwebaza okubeera nti olwaliro lwakutaano nolwekyo njagala okwaniriza olunaku olwaliro mu pulogulaamu yaffe omukeeze weebale kubeera nti okeereddeyo vibe mugiwulira abasuubuzi bajeti mwagiwulidde olunaku lweggulu minisita finance Matia Kasaija yazze naga nti eno bajeti njikoledde buli muntu yenna alwana okubeera nti Uganda agikyusa mu byenfuna era oyo kennyini ava awaka n'agenda okukola okuyiiya okulaba nti ayongerako bajeti eno njikoledde abayiiya mwenna abasobola okubeera nti muteekawo emirimu mwebale obuwumbi obuse 7 olwali tugenda kubeera nga tutambulira awo mu pulogulaamu yaffe omukeeze mukimanyi nti tutambula naye ate twagala ne tutambula ne tugattamu n'ebyo ebirabika nti bye biriwo kakati olwali tetuyinza kuleka bajeti ne twogera ku nsonga ndala yonna mbeebaza okubeera nti gye muli enkya olunaku lwakusiiba kati kama okubuulira twaha mukiibi olunaku olwaleero njagala kukutegeeza nti enkya olunaku lwakusiiba olina obuzibu bw'oyina mu famire olina obuzibu bw'oyina mu mirimu ebintu biganyi buli kimu ekiganye olunaku lwankya I'm telling you lubeera olwa luteekemu ogee nti Allah wange olunaku lwankya luno lwentaddewo olw'ensonga eno eggwe abantu banadda ku masomero kubanga ssente zibuze olunaku lwankya akasente kaganyi landi road olunaku lwankya eri buli musiraamu yenna eyo nvuddeyo nzireyo ku bajeti nga sinadda ku bajeti kubanga bajeti olunaku olwali gye tugenda okubeera nga tutambulyamu yonna bagita kusunsula kigambo ku kigambo kigambo ku kigambo kubanga abantu baffe tugenda ne tuddeyo ne tugamba nti bajeti yasomeddwa wagitegedde tewagitegedde abadde bayogera bintu byabwe ffe tetubitegeera fisco ya bali awo tamuzi bakoza ffe tetuzitegeera nature trillions abantu kati ate obuse kyekiki sente ezo zezitya zowatandisose ne tugamba nti akawumbi kabeera mu sente mmeka kati akawumbi obuwumbi 10 obumanyi nti ye obuwumbi 10 tyawukasekamu nya omutwalo ogumanyi gwo va ku mutwalo emitwalo 10 ogimanyi kakati bwegiwera emitwalo 10 ndiki emiliyoni ebiliyoni tyotye kati biliyoni bwebeera emu bwe zibeera biliyoni 10 bwe zibeera biliyoni 10 gyakukase ndikateeke wali basomye bajeti ya buse ojja biwulira ebyo tujja bikwatako katusooka tujje kasooke kuyiseeko South Africa mwana ate olunaku lwaleero tuzze twogera wano nga tubalaalika ndi banaffe ab'e South Africa bagenda ne bakuba akalulu ne balonda abakiise ne mu bakiise be baalonda abamemba ba paalamenti be baalonda bagenda okumaliriza nga ekibiina ekiri mu buyinza ekya ANC ekifuze eggwanga lya South Africa okumala emyaka 30 bakiwadde nga kyekiwangudde era kyekyawangula kyekyasinza ababaka abangi mu paalamenti kati bw'osinza ababaka abangi oba olina chansezi zonna ez'okulonda omukulembeze addako okitegedde ekibiina ekyali mu kifo ekyokubiri kyali kya DA Democratic Alliance ekyo singa wuliriza bino South Africa okira nti yeefuga ne kasita yata ebibiina by'obufuzi kano kawulire obiwulira kutwaha mukibi njaga obiwulire South Africa yata ebibiina South Africa yava mu bufuzi bw'amatwale ne kasita yata ebibiina by'obufuzi waliwo ekibiina ekyatondebwawo kibayita Democratic Alliance
Ochulia gwatanikanga mukogo alliance nibigattagat nenga abagulimu abasinga obungi ba mukono mwiru bali beba Jacob kulembeze ANC ne jambo yinza Nelson Mandela ebisere bi yaliwo bano bonna bazze bafuga ne bachuka kati olwalera aliwo bamuyita Ramaphosa kati singa ekibira ekyo kyemulabye kyakudde ekifo ekyokubiri n'ebitundutundu abiri mu bimeka singa kye kyawangudde akalulu ebitundu abiri mu bina jjukira nti akalulu mwana tu bobo yagala okutegeera percentage obunene bwayo genda ogibuze amama mbabazi esigenze wala nnyo mugeze mumwerabira gibuze Mao omugayi nti wewesimba okuba president kibayita okuweza 1% okimanyi Sajja wabeera awo n'ayogera n'ogamba nti w'amaanyi nnyo. Naye mutwale mu kalulu ak'eggwanga agambye nti weesimbyewo ku party oba independent ofunye mmeka. Bagenda okunoonya 1% nga tagiwezezza. Nzibu nnyo. Kakati ekibiina ky'owulira nti kifunye 20% kiba ky'amaanyi ddala. Kati nkutegeeza nti Democratic Alliance eyaba mukono mwiru yakwata ekifo kyakubiri mu South Africa. Mwali mugenda okulaba ekitala bwangako. Mukono mwiru yali agenda kuddamu afuga eggwanga lya South Africa. Singa ANC tekwali kulwana nnyo newangula akalulu ako n'ebitundu tundu ana wali ogenda kulaba nga Democratic Alliance yewangudde. Democratic Alliance eba kuwangula yeronda omukulembeza ddako. Obadde ogenda kulaba ng'omukulembeze wa South Africa bamuyita Starmer. Stamba ali eri Bungereza. Byatwala omuyindi bannaye. Akalulu k'UK bannange. Nawo kali awo kazibu. Sunak bamutwala. Bamutwala buli bagezaako okuleeta obululu obulabika nti bwe buteeberezebwa obuliwo. Ali wansi. Abale bapate bamutwala. Ne South Africa njaka kutegeza nti akalulu tekaba kugenda nga bwe kagenda mwali mugenda kuddamu okulaba ba mukono mweru nga bafuga eggwanga lya South Africa ate nga twava dda mu bufuzi bwa matwale kizze kitya eggwanga lizze likendeera buli kimu balivunaana ebyenfuna biweddewo buli kimu kiganye security eganye ebyenfuna emirimu unemployment yalinga unemployment nsasya ne bannayuganda bava wano nadduka n'alinnya n'agenda South Africa. Sije bakaba emini muteri. Ati guno kwato mwana nti mutute South Africa. Agende kuyiya South Africa. Echi agenze okuyiya akiteeke wano. Ii. Haupo nabunafe tubeje ogera. Kibayite emirimu South Africa. Bali bubi. Ebyenfuna bikakanye. Tebikyali ku level eri eggwangere gye lyava. Nolwekyo kati olunaku lwaleero. Banafe Ramaphosa ino okubeera nga atulaga ekibiina kiyeegasse nakyo. Ayinza okuba yeegasse ne mukono mweru DA. Aba Democratic Alliance bali awo. Tetunabbawulira bwe bagaana. Kati ayinza okuvaawo ng'agenze n'abo. Betwawuliddeko abaagaanye bakwata ekifo kyakusatu be ba Jacob Zuma. MKP. Ye pate ekulemberwa Jacob Zuma. Baga nti yate Jacob Zuma bamugana da okwesimbawo bamugana da ne yasigala ko ku ballot era ekibiina kye nakisesetwa nekifuna 15% kakati ekyo kye kibiina ekirala ANC okolagana ne MKP kijja kubeera kizibu kubanga omusajja akikulembera enkolagana tewali n'abo abakulembera ANC. Kakati ne musajja wammwe nannyini bigambo malema naye wajjiraawo. Kati bagenda tubulira olunaku olwaliro, paalamenti egenda kutuula olunaku olwaliro. Naye ng'ero tuvuddeyo njagala okubategeeza nti Erubiji bakyasenda. Njagala tusooke tutunuulire jjo twabalaze omusajja yakubye omulanga n'akuba omulanga n'aleekaanira waggulu omukka ne gumugwamu n'agwa n'afa. Kibayita Lubigi. N'agwa n'afa. Kulaajana nkole ntya naye ng'afa musajja.
omusajja watuukira okufa olw'ebirowoozo ate kiba kigenze wala. Yatandise mpula nga gamba nkole ntya, ngenda kudda wa famire, ngenda kugizaawa, ngenda mukka ne gugenda nga gubula mpola n'agweri bamuwuzewuze. Ate nammwe abawujja banemwegendereze, ennyindo etwala ku bukka obutondo, ate gwe gy'owujja omusse mbwangu bamuwuzewuzaawo, ogero kakkananga bamutwala ku muziika. Kati lubiji mulabe akyagenda mu maaso, bali abamenye baakugambye nti ffe tukyagenda mu maaso oba baffa baffe. Katulabe. Okuva ekitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bw'ensi ekya NEMA bwe kyattukiza ebikwekweto byakyo okumenya abantu abagambibwa okwesenza mu ntobazi lwa Lubigi, babadde mu Buyinika na Miranga. Ennaku etandise okuyonka bano obutaba, ebatuusizza n'okugubanira obuyambi bw'emmere, ekiraga nti newankubadde abasinga babadde balandiroodi kati bafuuse emmomboze. Abantu abamenyeddwa ennyumba zaabwe, omubaka akiikirira Nansana Municipality Wakayima Nsereko Musoke y'abadduukiridde n'emmere gye balwanidde. Abakoseddwa ebikokoto bya NEMA naddala balina abaana balaajanidde gavumenti okubadduukirira n'obuyambi obwetaagisa ng'emmere, weema n'ebirala. Abaana bange tusula bweru, nonna we mbadde nzija ssente n'ennyumba z'enkoko wali emmanju zonna bazibune balange, nsaba munyambe, nsaba buyambi balange munyambe, buli alina obuyambi bwonna munyambe. Kale ffe katuleje nga tukaba n'abaana baffe, byonna babibiseeko babibikidde wali wansi mu musenyu. Omubaka Wakayima Musoke agamba nti ekitongole kya NEMA kyakozesezza nnyondo okutta ensiri ne kitabamwaganya abantu bano okwetegula, newankubadde bizze biwulirwa nti abaamenyeddwa n'emeze balabula naye ngeri ng'efuuyira endiga omulere. Si kya bugunjufu okweddiza ebibanja by'abantu oba okweddiza awantu w'abantu olw'okuba etteeka erimu eririwo. Ettu bonooba onoogoba abantu bano olina okulaba bagenda kubeerawo batya. Abatuuze bano balina essuubi nti baakufuna obwenkanya olw'ebintu byabwe byayonoona. Nina abaana mukaaga, ndina muzito, sina na wenzira n'abaana. Otendajanira omwana wange baamukutte. Kigambibwa nti ettaka lino lyakawanyisa obwannannyini emirundi egisoba mu 7 era ng'abamu ku baali bannyinira emyaka 12 egiyise baalaalikibwa ng'ebbangiri lyonna libadde ligula abantu ab'enjawulo okutuuka ku bano abaamenyeddwa. Kayunga Paul, abamenya bagamba nti tujja kumenya, abamenya bo ne leero bayinza okuba nga tractor zikedde awo, abantu bali ku gavumenti nnyamba ate era ekitongole kya gavumenti kyennyini kyekimenya. Kakati gavumenti ate nijjira wagola kakati nkozi Wakayima mukozi wa gavumenti balengera kubuuza nti ewa gavumenti aluwazza okubayamba, naye nno abantu abo batunuulire. Waliwo statement ebaddemu nti twandisose ne tutunuulira wa gye bagenda okulaga ne tulyoka tubamenya. Nolwekyo nsuubira abakutte ekikwekweto ekyo olwaleero musooke muze tractor, musooke mukube mu torch emabega gye muvudde. Sajja yaleekaanye nava kuleekaana nzirewa. Ogeno kakana bamaze dde muziika, pressure yamukuba, pressure bamutima gwayabise oba ki? Abantu abo boolaba bakaaba, eziga siriya wano ku maaso nagaye nti liva ku mutima. Olaba oli ng'atondose nangwa, kibayita ennyumba, kibayita amaka. Era nze ngenda ne neewuunya omuntu ayeepankirapankira ku nnyumba ya munne, omuntu akedde ku makya n'azimba ennyumba kakati oli n'alyoka agigendamu n'ayagala otyo. Eno za kanveeyo, njagala tugende mu byaffe ebya budget olunaku olwali bwetugenda okubeera nga tutambuliramu. Amanya nze twaha mukiibi nkwaniriza olunaku olwaleero nga tutemaatema budget ya gavumenti gye yaleese. Budget bwe yatuukidde
ya kutegeza nti abali yake boba kyagalidwa era n'abalala bangi mbu bakyagenda kukwatibwa abakyanoonyerezebwako naye bali bo bagenze okusoma budget nga bali munda teri kuswazibwa kusinga kubeera nti oli mubaka wa parliament ne bakusibira obwiri yake. Echo kiba kya kuswala ne wano mu Africa, wano mu Uganda na ddala ate kuba kuswala era nalabyeyo ne kamera walugwe gya kuti ngali muli munda awaga ne ate jukira nti waliwo n'akasente ke twawulidde mbu bakasanze mu nyumba y'omu nga kawerera ddala kali awo change wa kuliako waka kawumbi komika sente katadao change amulekedde ba waka komika se bamara walora byeko ku motoka ezikola shopping ya waka ninga yabukadde bibiri motoka jibagulia mu ebintu yegene mukatale elimbukadde bya efe tulabye ebintu toyinza kusobola. Kadoria le saka umbika center waka member parliament sina minister wane Uganda bakasanze waka kibagula gula ko obuntu awu police ki yatukire kene gari biba nange imagalo tujoga ngumzaje wa police akakuti ne rwachi mwagalo okutujoga kali awu kakugula ko bintu njaka tugendera umule muko atono tugira kukomawo mwebale kulia sente abali ya sente na yera muzirire ku president Museveni abasonyiwa nemberanze ekyo kubakolera nkirina president Museveni abasonyiwa tubakolere ki amnesty president Museveni ka abasonyiwe sente muzirie kubanga yajja basonyiwa ne mugwa ku musajja omulala nganze twaha mchibi nganze president wano aha oyinza okuwulira mu myezi ejja nga tewakyali wazanyira ku sente ya mwoyo wa musolo nga kati ono ye president ajja kubalika na bano be bakutte ku mmando bakulu okubiri bagenda kujja mu kkooti oba oli awo babeeyimirire bagenda awo akojja biwulira mujja biwulira nabye ne member parliament omu bangambye nti ba member parliament bangi bavuga emmotoka awo tebiziriiko musolo tebasasula ebyo tujja kubireeta mu mboozi endala katusooke tugende maaso tukole tukole budget katuwumulemu katono tugenda kukomawo tuogere ku budget ya tujitemeeteme buli nze twaha mukibi tovaawo tuli Salam TV programu omukeeza olunaku lwakutaano bintu bikyukamu n'ennyambala ekyuka katujje. Poor families spend up to 25% of their household income on malaria treatment, and a malaria sufferer loses 1 to 3 weeks of work per episode. This means that malaria prevention contributes to poverty reduction. This message is brought to you by Abasiraamu mwenna tubagaliza Idi Adu ennungi era nga bweri empagi enkulu okusaddaka ekituukiridde tofiirwa mpeera kubanga asaddaka enjiibwa afuna njiibwa aba the mighty YPA bakabaka b'embuzi mu ggwanga ne mu nsi yonna bakuwadde omukisa okufuna kimeme w'embuzi ku bbeeyi ya nseko buseko ate gwe ali mu Kampala n'emiriraano bagikutuusaka owooli kuba ku ssimu zino noti 774-335-51 ne noti 7-3-34-34-34 oba jangu ku ofiisi zaabwe ku Rubaga Road opposite Access Building oba Nansana na Luvule Stage jjukira nti eyeetuukidde tanywa matabangufu YPA.
The government of Uganda, in collaboration with the International Telecommunication Union, ITU, welcomes you to the Global Symposium for Regulators, GSR 24, taking place at the Speak Resort and Convention Center Munyonyo in Kampala from July 1st to 4th, 2024. The Global Symposium for Regulators is an annual event organized by the International Telecommunication Union, ITU. The GSR brings together 700 international delegates, including the world's telecommunication and information communication technology regulators, policymakers, and industry stakeholders. Let's work together to promote regulation for impact. Welcome to GSR 24 Kampala. Tata Jonah. Randy Road, you're a woman to get the Yakonkona. Okay. Kubera motuka duka wachite tugenda mo Infotrust Property Consultancy ne tutandika mpola mpola Infotrust Property Consultancy bali ne taka kungudo zona nebibuga byonna eranga poloti zabwe zitandikira ku milioni 3 nechitundu ezitali za chapa songa teze chapa zitandikira ku milioni 12 era bakiriza ne ngola eya kibanja mpola Infotrust basangibwa kamocha kila lodi poloti chinana musanvu nga wakava ku Rubis Petrol Station esimo noti musanvu noti mwenda chenda monana 19 asatu musanvu oba 0 musanvu musanvu nya Asatu mobili, abili musatu, noti tano. InfoTrust for the humble beginners. Want to elevate your entertainment? Then add Showmax to your DSTV subscription at no extra cost. Showmax is not a TV channel. It's an on-demand video streaming service on Showmax.com. To add Showmax to your DSTV subscription, simply use the My DSTV app. Select Add Showmax. The app screen will confirm that you qualify for Showmax at no extra cost as a DSTV premium subscriber. Now you can enjoy exclusive shows and movies. Add Showmax to elevate your entertainment. Excel Vocational Training Center erisangibwa Bombo Kalule lyetendekere lina abasomesa abakugu omukutendeka emirimu egy'emikono nga liyingiza abayizi abamaliriza P7 siniya yokuna siniya yomukaga n'abo abatamaliriza okuli abava awakana ab'ekisulo tulina kose ez'enjawulo ku mutendero gwa certificate ne diploma okuli catering and hotel management hairdressing and cosmetology industrial art and design tailoring and fashion design motor vehicle engineering electrical installation electronics engineering welding and metal fabrication, plumbing, building and construction, journalism and mass communication. Wamune na sali teaching. Tuwakakasi wa ministry yebienjigiriza na yebienzanyo. Eidanga tutu zebigezo vya UBITE, DIT, Nemakereri University. Kosi za fezo na zima lida dalimi ya kebili. Eidanga tugababasari kumituala tanu jokabuli mwaka. Songa kunsomesa ya fe. Tuongira kuno kutumbule bitone vya abayizi. Tusangiwa Bombo Kalule. Kurugudo luve kampalo kuderuwero. Okuma nyebi singa wa. Osumulu tutu kilila kunambaze simwezo wa manga. Excel Vocational Training Center. Excellent skills for life. Kilo of beans, add 2 Royco cubes. Royco cubes for the tastiest beans. One by One makes a bundle. United Media is your gateway to a countrywide radio station. With a coalition of more than 120 radio stations, 15 TV channels, 20 online publications, you can cover every region and community with convenience and no hassle. Guaranteed impact with consolidated communication and localized engagement. Whether it's an MDA, development partner, FMCG, or regular advertiser, United Media is a truly one-stop shop for your communication needs. United Media. Together, we will shape the future. Lozam, sango obadde ofumba kyaggulo oba ekyenkya, lwesa afumba naggwamu, okola otya? Oba tugeze, obadde okozesa kuwuka, masannyalaze ne gagenda, okola otya? Eno y'ensonga lwaki Ridex weeri? Ridex eyamba ba kasitoma okubafunira gaasi afumba mu bwangu obw'ekitalo nga tebavudde na waka. Funa My Ridex app ku Google Play Store
oba tuchalireko ku www.myrightdates.com oba tukubire ku namba ya fenitali ya kusasulira noti munana noti noti 10 asatu mutano noti noti